Nafsalama yagamba kafa bil mauti wa'idha. Okufa buli waba wafudde Allah buli waba ugwatu temu bamu kwebulirira. Ekisoka kino njagala mu kitereze. Bwofiirwa gwali wano. Nga gwofiiriddwa musiraamu wadde si musiraamu. Ekigamba afiiriddwa wadde ofiiriddwa musiraamu wadde si musiraamu oyogera bw'oti. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kyetwogera wadde gw'ofiiriddwa mukwano gwoba muganda nga si musiraamu wadde musiraamu. Ffe tetwogera rest in peace. Ekyo kyetwogera wadde si musiraamu. Kubanga ayeveri wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarati ne wa bashiri swabirin alladhina idha aswabatuhum musiba qalu mwabafiriddwa kyemwogera kati abakungu bagiza kino kyekyamwe mwabakungu bagiza ate namwe temwogera inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ekyamwe namwe kyabaweebwa kyekiriwa waba wafudde wadde si musiraamu twogera bigambo bino. Tetuteekako RIP rest in peace wadde okunyiiga nnyo kubanga waliwo abantu ate abakyusiza ate ne baba babi mufe kya rest in peace aye ne bateekako RIH aye tetunyiiga nnyo. Tetugamba rest in peace, tetugamba rest in hell. Wabula, feche tugamba abakubagiza biebino. Inna lillahi ma akhadha. Bio nabi atutibi ya Allah. Tukubagiza mikuano ja jeno. Na aba familie. Nti nyini jeno amututi. Nekuanga liona. Bamogedeke bintu bingi abadde bino simanya. Kali. Mwina tubakubagiza. Nyini jeno amututi. Inna lillahi ma akhadha walahu ma a'ta. Nabi atuwadde byonera bibye atwa kulli shay'in indahu. Buli kintu kyonna mu nsi muno bi ajali musamma kiina akaseera akagere. Ekyo kimu mukitegedde. Waliwo omusajja yafudde embaga ye n'ebeera nnyo ku social media nnyo nkuba kyeyo nnyo. Allah Mr. Kakoza ha ebya Mr. Kakoza birimu ebyokuyiga bingi mulimu ebyokuyiga abakyala panayi wetulaga abakyala abantu balungi nnyo era fenna abali successful oluvannyuma lwa Allah emabega waffeeriyo bakyala abakyala babbeeyi balungi naye bazibu. Bakusabirai Allah tuwa obulungi obubalimu buli kaseera kubanga abakyala kyuka kantu katono akola decision mu kaseera katini bazibu nnyo simanyina oba nekikentya nkyogere babbeeyi gw'osobola okuba nga tolina mukyalo obulamu busobola otambula. That's how vital, that's how significant, that's how important women are towards our lives. Wives are but aduwa lakum bakuyigendereza. Balago omusajja ku Sunday nga abibya azina kapeti ezebbeeyi abayimbi bagamba tebagendangako ku mukolo muntu n'aba wa ssente ng'ono abatimbi emikyere egyebbeeyi azina ku Sunday emagere essanyu ne balaga Sunday eddako ng'abantu bawaata muwogo katogo eyabadde azina ku Sunday akomawo alannamye. Tubeera naawe wano ku lwokutaano nga olwokutaano olujja ogenda kubeera mu kabuli
ekirala ekiri mu kufa kwoyo omusajja kakooza, tuyina ebintu bye tukola in secret, in darkness, ebirungi n'ebibi ng'abantu tebabimanyi. Kanjogereko bibi ebintu olwo bye tukola mu nkukutu nga tuki abantu babirabe. Ne nkubuulira amaasi g'okola n'ojeemera Allah ng'otya abantu bagalabe, eyakugaana oggakola akimanyi nti n'ogakola. Ne kino kankikubuulire, bw'oliba ofudde by'okola bigenda kutegeerekeka. Kakooza taba kufa tetwandekedde muno yakoze embaga ya kawumbi, wandikitegedde? Taba kufa tetwanditegedde nti yabadde agenze ku honeymoon epakwaki. Taba kufa tetwanditegedde muno ab'ebimuli yabadde sente mpita, tetwanditegedde? Ne buli wofa ebintu bingi bifaayo, obulamu bwe butyo. Kakooza tu kubanga oba olyawo yandibadde kakooza, naye tuyinawo omunene. Ebintu nno byakwegendereza, buno obubaka mwe bambega bali wano emuli ba trafiki namwe aba KCCA namwe abasalasini namwe abakwata ebimundu bya Arabba namwe buli omu ayina akafofofo, yiga Allah waakutadde, oyina kwegendereza. Abasiraamu tuyige okumanya nti waliwo ebigambo ebyogerwa ng'abyogedde baba basaaga, temubitwala nga bya ddala. Jeno tumwine lumu yali ali ku TV mabega ampulize naba jeno mumuli mu kintu wandiyogedde mutuule munembeera mu ggwanga, nagamba toddamu kwogera, nze siri mu kintu, nze kintu ne bambi baba basaaga. Yekintu ekiriwa ekintu yekintu ekiriwa ekintu kino nini kyaliogo Allah kati baboogera mu bwogezi bambi besudia sibitufu kintu atenga kirese nze kintu bambi baboogera mu bwogezi ekintu kino kirina nyini kyo. Mwetemutya nnyo namwe mulina olwammwe, Allah buli kategori agikwatamu, bwatwala abadde printinga nammwe aba awadde bubaka mwenna ab'empapula mwenna oyina ka kompyuta katono binene mwenna abasukumye, buli watwala looya aba awadde bubaka eri balooya, bwatwala MP awadde bubaka eri bwatwala ka bwatyo. Kati yatu yasenye jino obubaka bwina gye bulaga, omanyi bajjero tulina batono abadde oyo ennyota zonna nga zaggwayo jino abanene wano. Oyo jini litumwine jino Katumba Wamala jino Sale jino Kayihura jino Moses Ali ne generali simuyise jeno generali oyasembayo kayo bajeno tubadde na musambu kubadde bawira 10 ne jeno sejusa buli wase na bwati jeno obubaka bakama bange bajeno omutonzi wa mwaba weereza sigino bajenerali mwena mwena jemuli abawadde obubaka oyo yamusenye tulinda mulala. Enensi gye tutambuliramu tuli mu basi. Basi ogimanyi? Jeneri tumwine yagivuddemu. Buli omu ayina waaviiramu. Ate kuno okuvaamu si kweyagalira. Kubanga wandigamba muno nviira muno kawalidda. Enkuba etonya ntiddewo. Eno basi ya akhira. Eno basi enkuba ne weba etonya wadde mu nzikiza. Wallahi lwampaka. Wallahi lwampaka. Wallahi. Wallahi. والله رب بقى الله اكبر الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من يغانغه تيبا مريم ماما سلمى توكيدي دكابا
Ziri Muslim Dawa ku nsonga y'omwana wange ono Salma okunyamba muko mu nsonga ya Salma. Salma ono ayina obuzibu ku bwongo. Salma namuzaala mu 2020. Salma kati ayina emyaka ebiri. Naye tayina kyakola. Tayina kyakola ayina obulemu ku bwongo. Naye ekisinza okundeeta eddwaliro ebisale bye nsusseeko n'ebintu ba doctor bye ba what they recommend me to do. Ebimusibinaako busobozi. Kati ng'akatebe ke mulaba awo. Katebe ako kadola bitaano. Bangamba kajja kuyamba Salma ono nnyo ku mugongo gwe guno. Kuba tatuula talina kyakola takwata. Olw'okoowa ennyo ku bwongo n'okulaba kutono ate era byalaba yadde kutono. Byalaba tabitegeera kuba yakosebwa nnyo. Bwe mulaba ono tantegeera nti nze maama we. Tamanyi. Talina kyamanyi. Abeera awo bw'atyo ng'amulaba. Kwegamba embeera gy'alimu embeera enzito y'eko ekaluba ennyo. Kuba buli mwezi ngenda mu ddwaliro. Naye nga alhamdulillah Allah providing. Era nsaba buli muzira kisaali eyo maama musira munnange yenna omuzadde nga nze omanyi obulumi bwe mpitamu kuba omwana akaaba ekiro kiramba nze seebaka bwe mulaba wano seebaka olaba omwana akaaba bwoka maama n'owulira nga tokyabitegeera kati ono obulwadde bwe babita cerebral palsy. Naye akaaba nga n'ebyakaaba subhanallah tebitegeereka totegeera abadde ki n'akumalako emirembe. Bangambe baagala tukole MRI. MRI eyo bagenda kkebera bwongo buno balabe ddala wa lwakosebwa obwongo we waakosebwa. Batuwe medication, yesi manye we na vera ya meka. Na echi kuru saa zinu kusoka kola testi yu. Nga nsababu yambi wa mwewa siramu. Bazade wa nange. Nga nsababu nyambi tukole testi yu. Tumufunide na akatebe nsobulu kulaga ngumwana angu. Asobula okutula. Oba akoleko kumirimu emirala kubaba gamba wanatula. Nga tutegedde n'obwongo ki kyebuli. Osanga vision ejja kujja kuba obwongo connectinga ne spine cord. So wanaatuula n'abeera upright. Kubona omwana asiiba webase asiiba bw'ati nga mulaba kweriragira bw'ati. Ensingo tetereera njiza buzi. So mbadde nsaba yenna ky'osobodde. Ky'osobodde nsaba Allah atusobozese ffenna. Nsaba buyambi. Ennamba yange eri 0789 16 30 30. Eya Airtel eri 0708 46 12 84. Nga zonna ziri mu mannya ga Nabuusiridiya. Chona msida mchobo sobo de. Chidja, I will be very grateful. Chibanga cha kutasa mwana angela. Nsaba Allah fena kusobo zise. Elabuli omu wana abadje. Nsaba Allah muwe mwabulu nji. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar Allah.